Those of us that he leaves us behind, may we practice his principles of love, of sharing and caring, and blessing others. And may the peace of God, which surpasses all understanding, bless you, Daddy, bless you as you rest. May you go with the angels. We love you, and we bless you. We thank you, King of Kings, for this opportunity. In Jesus' name we pray. Amen. Kali. Let's go.
but he panteth for the waters, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone desire, and I to worship you. You alone
draw me close to you. Never let me go and lay it all down again to hear you say that I'm afraid. You are my desire, no one else will. Nothing else can take your place to feel the warmth of your embrace.
Come.
Help me know you.
abantu bakatonda bwenna twagala okubaaniriza okusinza okw'okwerekera mukadde waffe Godfrey Nagenda Kyanjo kabasaba ye tuyimirire tandika okusinza kwaffe kulimba olwo 376 lwaziorenda nedagwe nzeekuzuukira n'obulamu wakkiriza nze newakubadde ng'afudde
aliba mulamu na mulamu akirizanze talifa mirembe ne mirembe manyingo mulurizi wange aba mulamu erangali ira kunsi enkomerero eredi bali obiri kwange buli malo kuzikirizwa bweritio naye mu mubiri kwange ndira bakatonda kwendira banze mwene n'amaso gange gali mutunulira sosi mulala kale no mikwano gyange tetwaleta kintu ku nsi kubanga era tetuyinza kujja mu kintu mukama oyo yatuwa Godfrey era mukama yamtute erinnya lya mukama yebazibwe abasabe zaburi eyo yasatuma wenda tujja kugisoma zaburi asatu mwenda abalina ebitabo ebyokusaba simanyi oyinza okunyambako tugisoma bulungi naasoma olunyiriri olusooka ate ne musoma oluddirira bwe tutyo bwe tujja okutambula abalina obutambulo bw'okusaba ku lupapula olwokusatu nayogera nti neekuumananga makubo gange nemenga okwonoonya olulimi lwange nasiriwala obutayogera nasirika newankubadde ebirungi saabyogera kunakwala gwange nekweyongera mukama otegeeza enkomerero yange ekigera eky'ennaku zange bwe kiri ntegeere bwe ndi obumenyefu mazima buli muntu atambula mu kifaananyi ekitaliimu mazima beeralikirira bwereere akuma obugagga kyotamanya agenda kubutwala onzigyeko onzigye mu byonono byange byonna tonfuula kivume ky'abasirusiru onzigyeko omugogo aliddwamu amaanyi olw'okukuba kw'omukono gwo olira okusaba kwange ayi mukama okirize okukaaba kwange tosirikira maziga gange wakangaze mulenge gyoli omutambuze nga bajjajjange kunabaabaayi osaasire njoke nziremu amaanyi nga sinnava muno ne sibeerawo ekitiibwa kigere kitaffe n'eryomwana n'eryomwoyo omutukuvu kakukyali olubeerere bwe kiri ne kaakano bwe kiba emirembe n'emirembe amiina nkwebaziza katonda ffe obulungi otukuŋŋaanyiza mu kiseera kino ewaawo nga waliwo okusoomooza ewaawo nga waliwo okwebuuza ebibuuzo nga waliwo okukaaba amaziga naye mu byonna tukwebaza olwa mukwano gwaffe olwa taata waffe Godfrey Kyanjo webala olw'olugendo olw'obutambuza kkiriza katonda ffe ekiseera ekingi ekiseera kyetunaamala wano okiwa omukisa era naffe otuwa omukisa ng'okole mu ffe omulimu obulungi olinnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu abasabe tutuule ate nsabe Sylvia Katamba ojje osome ekitundu Sylvia Katamba ojje osome ekitundu ekitundu kyaffe ekisooka
Zakuri yali musatu. Mukama ye musumba wange, sata agenda. Angala muzamu kulundilo uliomu omatoke. Antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Ankomyawo emmeeme yange. Anoonganya amakulu ag'obutuukirivu ku lulimi yali. Era newakubadde nga ntambulira mu kiwonko eky'ekisikiza eky'olumbe, sirita kabi konna kubanga gwe oli nange. Olugalo n'omugoggo byebisanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Osinza amafuta ku mutwe. Ekikompe kyange kiyiwa obulungi n'ekisa tebiremenga genda nange mu nnaku zonna ez'obulamu bwange nange nantulanga mu nyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi. Ka mbasabe nate tuyimirire oluyimba tirwananga kutalo tulwana obulungi nga emiri bimbile weyeteekateeka okujja kusoma ekitundu ekyokubiri tulwananga kutalo tulwana bulungi. Ndikomawo nate ne mbatwala gyendi. Nze gyendi nammwe mubeere eyo.
era kye ngenda ekkubo mulimanyi. Thomas n'amugamba, ti mukama waffe, tetumanyi gy'ogenda. Ekkubo tulimanyi tutya? Yesu n'amugamba, ti nze kkubo n'amazima n'obulamu. Tewali ajja eri Kitange wabula nga ayita mu nze. Singa muntegedde ne Kitange mwandimumanyi. Okusooka kaakano muntegeera era mumulabye. Firipo n'amugamba nti mukama waffe, tulage Kitaffe, kale kinaatumala. Olw'omwenda Yesu n'amugamba nti, kasookedde mbeera nammwe ebiro ebingi bwe bityo, era tontegeera nga Firipo alabye ku nze alabye ku Kitange? Kiki ekikwogeza bwe nti tulage Kitaffe? Tokkiriza nga nze ndi mu Kitange ne Kitange ali mu nze? Ebigambo bye mbagamba nze sibyogera ku bwange nzekka, naye Kitange bw'abeera mu nze akola emirimu gye. Ekitundu kyaffe ky'omulyango kikomye. Tweyaza netweyazege. Mukama waffe yebazibwe. Mukama yebazibwe. Mukama mulungi mu kiseera kyonna. Bwanaaba atuuse era ajja kubyogera, naye ali wano
kubanga yateekateeka bannaffe bano nga bayimbira mufumbo obutukuvu era ng'abagatta kakanaze ate okusimbula omugonyo taaka tusanyuse okukulaba mukama yebazibwe ate ne maama naye waali wano yagala kwaniriza Ssaalongo Ssebakumba mpolezi onange bwe tuweereza emirimu ganomusesere okkirize tugate emikono gyaffe twanise owekitiibwa Betty Kamya IGG mukama yebazibwe maama tusanyuse okulaba ate era twagala okwaniriza owekitiibwa Ssekabembe taata kwano kwaffe tusanyuse okulaba mu kiseera kino eky'okukungubaga ate era n'okwerekera mukwano gwaffe Katonda gwajjuludde mu bulamu obw'ensi yagala okwaniriza mukulu balamaze omuwanika waffe mu kanisa muno ebigambo ebyokwaniriza byo bingi naye olw'obufunda bw'obudde kambasabe okkirize mu kiseera kino tuyingire mu kiseera eky'okuganzikako ebimuli obunnaffe era nja kusaba ngendo tutendeeta nakyo bakikole mu bwangu ddala twagala okwebaza Katonda ate n'okubaaniriza abantu bakatonda mwenna eno ye St Stephen's Church of Uganda Lukuli nga bwe mutulaba bwe tukolaki gamba muno nga bwe tubalaba bwe bali mugambe nga bwe tubalaba bwe bakolaki ate ekirala omugani kyabwe bolaba baamaanyi kimugambe kwe totya biddawo abo bolaba baamaanyi era naffe tuli baamaanyi kyokka mujjukire bino ndi mukwano gwaffe abadde mpagirwaga mu ki mukanisa muno mukama yebazibwe ate nga twebaza Katonda nti atumedde n'okusiba tukolaki mukama abeere nammwe tusanyuse nnyo okutwaniriza ekiseera kino ekyokuba nti tukyakusoomoozebwa nga tugenda okuwerekera mukadde waffe mukulu waffe taata waffe mukwano gwaffe omusawo waffe Godfrey mukadde wange amaze ebitiibwa byonna okubirambika naye kano taata akkiriza nkatereezeemu katono ate era tebibulawo obwakabaka bwa Buganda bukiikiriddwa ow'ekitiibwa mukadde waffe Noa Kiyimba sebo ekitiibwa Noa Kiyimba tusanyuse nnyo okukaba tusaba otusaasiremu awo nange ow'ekitiibwa Ssekabembe twakaba bwe tugenda mu kudduka emisinde gya Kabaka ffenna lulikuwa ekitiibwa Ssekabembe naye ow'ekitiibwa Noa Kiyimba tusanyuse nnyo okulaba tubaaniriza mwenna bassebo ne bannyabo tubasiima abatuwadde ebimuli naye akaama ke bankubye wano bansabye nti nnondemu ebimuli 7 kati nno abateesiteesi b'emikolo tusanga obuzibu oba abeera wano nga tutembeeta emikolo tusanga obuzibu naye buuza nnonde mwani ndekaani Katonda mbeere bwe mba sikulonze onsaasire tujja kutambula bwe tuti genda kusooka nsoma amannya tweteeketeeke tusobole okuba nti ebiseera tubikwata tukolagane nabyo nja kusooka n'ekyamukyala waffe mukyala Kyanjo yajja okusooka bw'anaaba amaze okuganzika ekimuli kye ate abaana baffe nabo bajja kujja baganzika ekimuli ku taata waabwe bwe banaamaliriza abazzukulu nabo bajja kujja baganzika ekimuli ku taata waabwe bwe banaamaliriza tujja kufuna aba siblings abo bayite baffe bamulinde famire nga tujja kulemberwa jajjaffe Kadu Kibuuka omutaka James Kanabi bwe tunaamaliriza tuyina abaana abawasa abaana baffe be tuyita ba sons in law okifunzafunza n'okitwala emmengo beba ba sons in law abakodomi waffe abatuwa mukyala waffe abako abatuwa mukyala waffe be bajja okusooka okujja bwe banaamaliriza tufuneyo omwami n'omukyala jajja Ndugwa tujja kuwunzika ne famire ya mwami Ssemwogerere naye nakano kakkirize
n'abaana abawasa bakyala baffe nabo bagazike ekimuli kyabwe mu nkola eyo babana abateeseteese. Nolwekyo tujja kusaba ono atuwe akayimba nga mukyala Kyanjo ojja oteeke ekimuli ku mwami Kyanjo. Mama wajja abana naffe tweteeketeeke ebiseera tubikwate abana nga babeteekateeka nabo mukyala ajja kukusaba okume wano. Seera kya kugezesebwa naye saba tubeere tugezeeko okuguma. Abaana bwe banaamaliriza ate abazzukulu nabo bajja kujja. Sako ekimuli kyaffe Dr. Godfrey,
tusimye tusimire ddala mu mbeera yemu nsaba maama aikiji oweekitiibwa honorable Betty Kamya naawe ekisabo kye oseeko ekimuli Sasire, ebya protocol bibuzeemu awo, mbadde ngenda kuzaako church n'ezijukira nti ate ffe baganda ba Godfrey twerabidde. Kakati nsaba awo tusonyiwemuko maama honorable minister ne mukadde waffe Kuve Mengo, nsaba jajjaffe ssebo tukulembere ffe Mulinde family tuseeko ekimuli. Ffe bwe tumaliriza tugenda kusembyayo ekya church. Kijijo kusembayo teke wako Mamulinde family ngate musembe ndira nze manzi jawano ngate orende nze wendi otyo Sulaimani Mulinde erinye li okuru nyojangu tusawa katonda umoyo kwa muganda wa fei kando wa fe kwano wa fe agula muziki sana bali tunaba kuleta cha church mukirize tusime mayanja family cornerstone mamas Mrs. Namanda divine and family UAP old mature insurance company bisase family joint medical stores ono bakama bange Sandra and Christine Buganda Kingdom, Biacharo Family, Alibahos, Mr. and Mrs. Bosa, Bulafu Family, Mr. and Mrs. Gonzaga Ndaula, Mr. and Mrs. Roger Rutalo, Bashasha Family, Mama Diana and Family, Mr. and Mrs. Kyanjo Fred Okuve Msabala, Henry Waswa Okuve USA, Nekato Moses, Mr. and Mrs. Mugewa, Mwenda, ebibuli vya mwe tubifunye. Neye owe songa ye visera, tusobo ndekte ya kubiru. Na ye mbafusu mizanti, ona kwencha, tuja kwa ne visera, ebitumara, Ndolwa. Kansabe ni church, na yo, etekeko echimuli, atera no muzindaro, nguzeo, eri church. Katonda, abere na mwe. Tusanyuse nyo kulaba, baku ntede kulisti wano na yeja kuwa mkisa, encha.
abogezo tugenda okubeera nabo be bano wammanga era ngenda kusaba tutambule nga bwe tusabiddwa bintu bizibu naye mungu ansaasiti munkyawa tujja kutandika n'abaana nga batuusa obubaka bwabwe boogera ku ddali abaana banaabamaliriza tujja kuzaako abaana abalala be bako abako banaabamaliriza kizibu nnyo okugamba nti abengambe nti ddakiika bwezi sijja kukisobola naye abaana banaabamaliriza ate abaana abookubiri be bako nabo bajja batuusa obubaka bwabwe bwe banaamaliriza tujja ate kudda ku bakoddomi bange oba famire ya mukyala waffe mukyala Kyanjo nabo bajja kujja ntegeezeddwako nti yanko Shaban waali oba Hajati Kaye bwe banaaba nga tebaliiwo banaakolamu omulimu naye bantegeezaako nti abajja okwogera ku ba famire ya mukyala Kyanjo bwe banaamaliriza abo nja kusaba mukadde waffe jjajjaffe Kaddu Kibuuka sebo mutaka James Kanabi nawe gyotuusa obubaka bwaffe wa famire onooba omaliriza nja kusaba oweekitiibwa Noa Kiyimba nja kusaba oyite oweekitiibwa Noa Kiyimba ajje asome obubaka obuvudde Mengo n'obwe bw'anaaba nga amaliriza bwenja okusaba atuyitire honorable minister naye atuuse obubaka bwe abalala tujja kwogera nange nja kwogera enkya basi nabakutandika mu mbeera eyo njagala okusaba abaana baffe tujje tutuuse obubaka bwaffe nga bwe bajja tubasiima mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala okufissa ebiseera ne mujja mubeerawo tuyimirirewo nga tuwerekera mukadde waffe nga tulawo nga tomulaba ng'oyinza obutamuli kobunaizinga nti waali
But Daddy had a sweet soul. He had a unique character. Neta Sanika. It doesn't when I didn't know what I remember. Until morning, when in my mind, I would imagine until morning when the phone bill, then I just got a feeling that Tata Wangi, my father, Tata wa feba nange. Anyway, Daddy, naba na bebe nini, the grandchildren, they speak highly of him. Whether I'm about to na, until. What, you know, what do you have to say about Jajamze? Iba mita Jajamze. Na ye Daddy, nga wana chegokila, Daddy abadaya ya gala katonda. Wana ye Daddy abadaya ya katonda. Daddy, nga ye muntu kwa utula na ye, nga nyumia, he was very interested in global politics. And nevi ya katonda. Nga Daddy wawo ya gala okumusa nyusa. Munyumize mulete the Bible. Nga yinzo kuko Kujiku Sunsurida. Daddy Ngamani Bible. Name last days, Twala Mudwala Matukayan about a certain scripture, and everybody was giving their interpretation. Nganga's finger for air, and air chunka, not Nampita what? Namba, oh yes, we are here together what? So we laughed about it. Nayenga, ye daddy what? To sharing the scriptures, to sharing the Ulamo, Fena, Ngava, Nabi, Mami, Uma. Guma, Daddy Agenze, Ali Mikono Ja Yesu. He died in the Lord. Daddy Yaroko Kada, he gave him his life to Christ many years ago. And he has been walking like that. Erabno Rode Rumurumi into his last days. It's like he knew he was going. Daddy Ngali, that I have been able to prepare us. Ngawalwane, into Yaraba, Raba Naye, Ndozangatayagala Tutisa, but he knew he was going. Daddy Ali Mikono Ja Yesu took cover because to. We are hurting deep inside. We don't know how we are going to live with mommy. Fetuba de tuvereyo, fetuli wafumbo, mono sister from Toya Sembayo, yabada wera nabo. Neba tetuela ikirida mami. Kumanga tumani, daddy jari. Ngoiza nebo mara 3 days mami tomo ukele deko. Daddy wali. Daddy ya mulabida ulichimu. Ya manyesi mwenye wawajitade, ya mkwatide nsawo, ya kola mami. Tuja kumere na wo. Whenever we can. May you sing of your name. Kumina mu Yesu. Kasta nawe. Olimolo kule. The other thing I wanted to say about Daddy. Daddy was content with life. Daddy abadenga. He didn't have too much. But he was content with life. Era the last days. Yaita. Yaga agamba mami katamba. Nange. Nagamba, sorry, excuse me. Nagamba, Sylvia, 22 in a Jastine Ndolwa. That was last week. Nagamba, come here, Yari, Yafuna Mani, Natura, come. Nagamba, Pomi Katamba, Sidina Banja, Sidina Manja, Tewaya Manja, Mondo, Sidian Yenton, Sidina Banja, Yabanga. Sitting down here in the mansion, eh, Kali? Never I want to break down. Never is a gala cover and Daddy Nakwas it, because he has lived his life like that. Daddy tell him to go ahead. He has been an honest man. Daddy didn't have so much, but he was amazing. He was always content with what he had. That he had gone back into the island. China chile gomba kubeda, nge chintu chokechi musanyo sabu ya katonda. Na ye abami wafe. Tuwa gano bebaza. Mwevali, mujanja vendadi. Mwani Katamba, mwani Aribariho, mwani Nchivumbi, na mwani Ewelu, Mr. Igulo, mkulu waswa, mananga abami wajanja vendadi. Mutu wadde omugugu tetumanyi mwebale basibanga muddwaliro ne babuze ebibuuzo hard question that we couldn't ask. Even at the last minute they took the decisions that were hard for us. Banange mwebale nnyo okutwagala
okwagala kwe mutwagadde mukulaze daddy mwebale. We are so grateful to God that we nacha kubawa wabula okubasabira obulamu mukama abawangaze. I want to give my sisters a chance, each of them, to say something for a minute. God bless you. Thank you. One of my highlights of Daddy's life is that Daddy, Daddy is one of those people, he was content with life, and which is very hard for us, especially Ngola Vieho, and you know, Daddy Adite Yeho, Mba, Taina Mururu, Guavintu, you know, he had just a very, very content person. Taina Mururu, Guavintu, Abela Wo, I think that is one of my highlights of Daddy's life. And maybe the other thing is, Sadara Mishanti Yali Musilisene, Daddy Yali Abukatam, Lano Wegeneza. And that has been one of his last things for us. Because I never want a banji. You know, that was, he disliked gossip. Yeah, he disliked gossip. Entalo. my brain is now a rose and Uganda. Daddy disliked gossip. I think those were some of his last things for us. Yeah, and Daddy was very tough. I think for those of us who knew him intimately, he was very loving. You had to seek his love. You needed to look around and feel it. But he was a very tough, no-nonsense person. Daddy Ali Mukamba, the Rani for IHK, Nagenda mu ICU, Gavasau Yabawa orders, Gavamu Mani Wabagamba, Tayagara. Yeah, because he lived by his principles. Wava Sazevo, that's what it is. And I hope, you know, we can be able to emulate. I've had my husband, Agamba, he really has been inspired by this man. Yeah, Daddy, very honest. And then lastly, one of the things that came to mind, Chena Roseza maybe or Kwabo Lidako, is Daddy, I think his love language, Yali Tayagala Bigambo, his love language, Tayali Bigambo. And yet, Yali Asirikanga Yetegereza. That he watches you, then he falls in love with you, Ngamaze Okusoma. Erebo Abakwano Daddy, the people he has really loved. I feel like those are people I should also fall in love with Ngasiboziza, because it means but the first time he thought he was going to die, we are so very sick, which is beginning of May, Daddy Yarwala knew, and I think he thought of Lambo Genda. So the Bible of Falamo Theatre, there's something that shocked me. I'm going to call you.
undi mkofira ya basawo. So anyway, the long story is nendo kube namba ne bangamba waliwo muzeyi abatayagala kwogera nawe nengamba banaye mumumpe mumumpe ne bamuteeka ku and was going to theatre nangamba mpade nkubuzaako ndi eno bampanika weraba. So you know, I think that's one of the special memories for me. Mbebaza nnyo mwebala okujja mutuula zera mbadde mbagamba bensobodde okugamba nti mutuwadde ebbanja ku 90% interest rate. Mutukwatiddeko ebyokulwaza mubimanyi biwanvu naye tubebaza nnyo mwebale kujja kwesagala kitiibwa mukama bakuume. Thank you very much. Oh, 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 you know who we be, yes, who can be. Nga wetuzako abako omwami n'omukyala Gabriel ne Maria Kadu batuusa okusasira kwabwe eri mukyala waabwe ate mukwano gwabwe nyo Sylvia Katamba olw'okuyibwako taata kitalo nnyo kitalo ddala mwoyo gw'omugenzi omukama aguwe ekiwumulo eky'emirembe baziise n'amabugo ga miliyoni ya ssente emu ne basaako omukono omukyala Maria n'omwami we Gabriel Kadu. Abako nsaba mujje mutuuse obubaka bwammwe era nga bwemutuuka wano mwe mujje nabwo n'obubaka kambuyiseewo. The family of Mrs. Grace Namienja Kyanjo Lukuli Nanganda. Dear Grace and the children, recondolence message. Mr. Peter Owembo and the Magere family convey our deepest condolence on the loss of your beloved husband, father, the late Godfrey Kyanjo. Mr. Kyanjo will be greatly missed for his commitment to his family and community he served. He was a father to all. God gives and God takes away. Mr. Kyanjo has gone at a time when the family needed him most. He has decided to harvest his own. Our value contribution is 4 million Uganda shillings as enclosed. May his soul rest in peace. Peter Uwembo Karule Nasako Mkono. Tweyanzi zanyo, tweyanzi ngi. Abako. So, Karawana wa mkolo wewa linyo, wewa lida kufita kwa mkisa kwa. So, kila dala, ndaga lukwe wa zara chitafe mkatonda. Watu kizo kwewa wano kuruwa liro on very short notice. So, Westi wanu achima, Minister wa Information, Cabinet, Nauli Chiko, Rumo Gizi, Uwaka wa Uganda. Yabo, Honorable Minister, Betty Kamia, IGG. Abo Uganda wa kwenye mikwano, wakungu wazi wa nangi, mwina abazi uruwale ilo, mwiva inyo kukutuwe katako. Nze Mathias Katamba, na ndi mko mu makagano era nga ndi mwana nyimiridde wano ku lwa bannange era abamu abali wano mwami Justus Aribariho nga ye mwami wa Dayana. Dayana eyo yalina nnamba empanvu ye mwami ono. Mwami Alex Kivumbi nga ye mwami wa Jastine Kivumbi ye mwami oyo ku lwatuma maaso ne bannanga abalala abatusobodde kubaawo abali mu mawanga ag'ebweru omwami Aron Jemba ne mwami Waswa. Abaami bano nsaba mbakubireko omungano nasima obuyinza kubasaba omungano ekiseera nga kino era mu kifo kino naye bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo mu ngeri ez'enjawulo era balagidde ddala omukwano nga bwe gubeera era masimira ddala
Ndakusoka kugira kubibadewo mubanga lino erise obumpimbi ate nebaze fundikire ebikolo gimale maaso. Twali ne mwami Kyanjo nyenda kukozesa ekya ddadi kubanga erinnya lyowulidde likozesebwa ate n'abazzukulu webali wano kijja bbanguyira okugoberera kubanga omuyita mwami Kyanjo ate ekyo tebakimanyi. Twali ffenna ku Easter era Easter twagimala ffenna era bwomuntu nga muguwa board of service omwo mulimu ebifaananyi nga tuli ffenna awaka esingo lwaffe nga tuli mu ssanyu ddala. Era Easter bwe yaggwa nadde Kampala n'abeera awaka naye bwe twali mu Easter nagamba nti teyeewuira bulungi era nga tina nawumula muko natuuka n'omubuuzo biido otya naga nti ndi bulungi mpulira nkooye muko naye ndyoke ate era nga yamaze ebbanga mirundi mingi bwe tuba n'emikolo omuyita ajje tube ffenna naye oluusi nga aka nsigaleka waka mama kajje nkowukowu oba mbadde nkyalina kye neetegereza obwewewo nakya kale era emirundi mingi nga nebeerako ne mugambo manyika nkuye Dr. Sekasambo ono ugende omulabe omunnyonnyole bwowulira na mwesire waayo ng'agenda ne bamukebera Dr. amugamba okay bitwe obeeno eriilo ne bamuwa eddagala naddawo nabeera bulungi naye Easter ne weggwa najja e Kampala buli omu naddayo ku mirimu gye kati olwo olw'emirimu emingi nga tetulabagana nnyo naye nga Sylvia oyo atera okgenda awakamaga naye dadi ate kati ndaba akozeemu alina loss of weight era namutwala mu ddwaliro medical hospital abasawo tumanyi bakubira kwa tests nyingi alafu eddagala naddayo eka naye era nga dadi tetali bulungi nga akakubye Dr. Sekasambo ono era n'agenda mu first week of May towards the end Dr. Sekasambo n'akola examination n'asalawo nti agende akole endoscope ne colonoscope ne biopsy osobole okutegeera ki ekiri mu lubuto olwo kubanga ye awiire okulya tayagala kulya and that was one of the reasons ekyali kireeta weight okukendeera naye nga tanagenda kukola Sekasambo because I think it gwa lunaku lwakuna ku lwokubiri yali alabye Dr. Gaukande Professor Gaukande ku IHK n'amukola examination n'amuwa eddagala naye n'amugamba akomewo ku lwokubiri lwa wiiki eddako okukola colonoscope ne endoscope so kati wiiki eyo yasooka okulabira mu Dr. Gaukande ku IHK ate mwe yalabira ne Sekasambo n'amugamba akole ebintu byebimu amuwandikira agende abikole so kati because already yali alabye physician nga recommend is ekintu kyekimu ku Tuesday na presenting ku IHK ewa Professor Gaukande okukola endoscope ne biopsy so endoscope neekolebwa colonoscope neekolebwa bwe yali agenda mu theatre bwe yakubira Diana nga bwe Jordana wayogedde so colonoscope ne endoscope byakolebwa IHK under the care of Professor Gaukande tebalina mwalimu amaba mu GI duct amaba nga mangi gali inflamed naye nga temuli tuma n'emu so nga tewali tuma eri visible so naweewa eddagala addeyo eka n'agenda eka ngali ku medication nga tali admitted mu ddwaliro kati awo mandi
ngayajjanjaba. Naye ne bankubira essimu nti tali bulungi. Era ekiro nga 14 ekiro kusaawa 7 ne mpitayo awaka wano ne Sylvia mukyala wange oyo baali baba ntebe ne maaka oyo ne tuyikirawo mu ddwaliro ne tumulaba nga tali bulungi ta presenti nga bulungi. He was very ill. Sesema, naina discomfort, naina difficulty, generally, okulia, mitisemi chibu chinga, edwari, machinga, mitisemi chibwari. Jenda wanga ni mami, ali distressed, omu janjari, ajari omu, omu yi, tunye mbeda waka, nkira ni tusara woti, ekiteekyo ne tutalawo nti enkeera akeere mudwaliro naye mpereza Dr. Gawukande message ngira profesa omulwadde ono tali bulungi aga ajje enkya ku makya atukireku emergency so etugenda ku emergency wano okuba ekire ku makya nga 15 May so yatuka tali mumbeera nungi nafuna examination ne basalawo nti agenda kubeera admitted ne bakola test nyingi nnyo bamufumitafumita mirundi mingi ne wabaawo suspicion eyatandika okujja ku pancreas blood cells zonna nga ziri low. Get to come to 15. All platelets were low, white blood cells were low, HB was low. Test generator collapsed bowel loops, the tract of GI collapsed for one reason or another. Usually, chicha was dehydration. And then, admitting it to ICU. Naye ye, what were results? Nti mbiyondami kutabi at that time blood tests, cancer markers, uchibyo na tiwali chimu presenting cancer at that time ngugaseko David alivyavidwa endoscopy and colonoscopy. So we began to treat the possible pancreatitis. So katimu ICU ku 15th yali admitted nga aliku IV fluids for rehydration, IV antibiotics for any to manage any infection. We are in anti-acids to manage any inflammation in the GI tract. We are in anti-genetics to suppress the vomiting and the requirement to vomit. Because it will require now take a pancreas severe grip in your elang kneel by mouth, intravenous feeding of isa tubes. I made it a bequita wano awali wali inflamed. Nenga fina confirmation at that time it was cancer. Twafuna omukisa, wabawo improvement, nebatujjayo mu ICU, nebamutwala okukola tests nyingi nnyo mu bifo ebirala, CT scans, nebirala okunoonya tumors mu lubuto eddala zonna zonna nga tewali, then ne tuva mu ICU ne tudda ku ward. Nabeera ku ward okuva nga ku 17th. Nali mu treatment naye ng'omusaayi akola improvement naye ng'omusaayi gu dropping nga tukola transfusions every other day unit biri unit satu unit nya naye nga gulinnya ate ne gukka wamala kola transfusions nga gugira ate ne kola ki ne gukka. So ku 6th ey'omwezi kuno Professor Nagenda nti tutreatinga ebintu bingi tulaba improvement mu ebyo bye tulaba naye ate tulabawo ebitali birungi kubanga omusaayi guno gudropinga n'olw'ensonga eyo
tulina okwetegereza ki ekigenda maaso kati olunaakubira oncologist Dr. Pomodin akola mu Cancer Institute ne basalawo bo nga batula abasawo nti nno bakole bone marrow test through the bone marrow testing a bone marrow balabe factory y'omusaayi kuba omusaayi okudroppinga waliwo ensonga emu oba biri wasatu emu nti okulya raw materials ezigenda mukola omusaayi eira teziriiwo naye nga tumanyi nti tukola intravenous feeding oluusi nga tukozesa feeding gyebayita cabiven eyita mu misuwa tugiteekako neyita mu misuwa naye nga tereplacinga mmere eri yennyini so tuna nti ensonga emu oba eyokubiri yeya factory yennyini ekola omusaayi ate factory ye bone marrow so ne basalawo okukola bone marrow test era yasooka n'agaana ne bankubira essimu nebagaa waliwo crisis mu ddwaliro jaji agaanye kukola test naagala kwogerako naawe ne twogera nasooka ne nkuba amasimu mangi mu basawo mumanyi mu Cancer Institute n'awalala ne mbabuuza ku test eyo eri etya eri invasive nnyo obulumi bulala butya yeetaagisa eri necessary nanga test eyo kubanga obuzibu omusaayi gudroppinga yandibadde ekolebwa kubanga bwe yandibadde wano mu Cancer Institute era kyetwandisookeddeko okulaba kubanga dokita yannyonnyola blood smears na test yazikola nga tezipresentinga kintu kyonna kati test bwekolebwa na mukaaga na mwenda netandika okufuna results ezaasooka nga ziraga nti waliwo possible non-Hodgkin's lymphoma which is a liquid tumor blood cancer liquid tumor naye mami tetwamubuulira edaddi naye tetwamubuulira olw'ensonga nti toyinza kubumenyera muntu mawulire yaago nga tonnakola confirmatory tests so netusalawo n'abasawo deyo balabe sample eyasigala ekyali viable bakole confirmatory tests okulaba ddala kiki kyetudiringa nakyo kati mubiseera ebyo nga n'amasimu tugakuba tukonsultinga wano tukonsultinga mu Cancer Institute naye nga tukonsultinga n'ebweru Dubai ne mu US mubanaffe abali eyo naye ng'ebintu byonna birina bikwatagana mbeera gyetulumunga yeeyo kati test eyo nga tenadda confirmatory test ewawo blood test yakolebwa ng'eraga nti LDH yali ku kanaana 8,000 LDH ate nga normally ku muntu ogwa bulijjo eyo measure ya LDH ebeera 400 kati bweyina muntu mu 400 emirundi esatu kiba kiraga nti waliwo obuzibu obw'amaanyi eri munda mu bone marrow tugamba mu musaayi naye nga tuli ku kanaana kale ngira tetuna konfaminga naye netulinda awo netandika okukola pulaani nti tati bwatereeramuko tujja kuva mu treatment gyetulimu tudde mu cancer treatment tubeere ne oncologist kati paka ng'ateredemu naye ng'ate mu kiseera ekyo tetunawakola confirmation naye nga mu mbeera gy'alimu tasobola kureceivinga cancer treatment because the only treatment would be chemotherapy at that time and we do here namba bankubireko tutuliye mu Cancer Institute nesuka ninde nemba nga njogera n'abasawo abalala nga tuli awo tukyamanejinga tulabe Dr. Mulinde kyanaagamba oncologist so ku Sunday nga 12 ndowooza esande ewedde nagenda mu ddwaliro ku ssaawa nga 11 kitundu ez'olweggulo oba 12 esanasi olwo yavuddeyo nga zeeka ndowooza Jastine nga aliwo ne muzeeyi n'abantu abalala ne mami
Ninga wago no mwami oyo zedde. Ya chawe zedde wani mide kone wakulawa. Kuyo na ye mko kwa nganda wa Justus. Simanyi wachi Justus ya gamba zedde ajimuduwa ilokoro. Nina msana watu de mutewe. Nga yeti kiza nataba hao. Nga tali kurungi, nga ali uncomfortable. Mwaka uchokunwa, nata mwune mchusa mko, nye nganda wa mchusa mteka wa. Nye nda kutumia position, nganda discomfort ya mani. Nye, mwanyo ya inge nja kuwa tamwewe kaka mwenyo wala kwa msao. Na gamba, haja kuwa urunji, haja kuwa urunji. So kusawa angasa tunembao na ngeneka. Mbani mkubo, mkubo, nsonywa. Mwalo yu mto Elizabeth ya imu duwa yu na angubida na nga minungasi nga mbida titu jitegi ila so ni nga akari kankumeo so ni tukeka ni nga sigo manjango tule mwaduka so ketu de mduwa yu tulabe echili yu utu watu kamduwa yu dadi nga deteriorating discomfort nga tala ya mani na agama ya gara kusesema. Ate chintu ya chintu kusesema na tuchitia nyo. Kwa juki ya jitu wata nikila, kwa jira mduwa yu. Nidaga yu kuchima nijinga. Kate saka ya chidemu chinflaming ya pancreas. Kwa ate yivade kuna chi, kende chene ila. Kituwe lao, sawa pili, sawa pili, kwa mteka kwa msae, kati yao platelet levels, lazi dropping in the jara. So now take a copy in the soak and then look at you. A yokubi, I never take a tumble. So the two eat and I jan, what we take room to me in union and a hinga, and said the tumble. So could be a doctor to my way the tumble with you. The work is a cook chooser, you take a cook and you two will be one way to a chupa mind again. Katuno unyawa weteka umisaya wa napaka ya wafu nao. Na ye, watu yao, kusawa nga mkaka. Nasi sema, tuwa na hile doktor mkoido, minuka baba murungu, shamim, nama lana, ya watuka, nuleza chichi, angama anti asese mnumisaya. So nibajika code red kuwodi yone dwa yone na basawo na baduka ngo bajja mu rumu le tuenzo kwito abawambu na abampi abaina ile form ezenja uno bajja ne byume bya kuchika nibayingira sokaga tuge mu rumu bamteza na mu kanembu za doctor Chechi wandewe na nga two resuscitating ze na ikati tuino kugenda mu ICU kumuwa support. So katiku 2 of the day the morning of 13th natuwali kwa ICU nila mteka full support ni vyuma. Kati kuma next day Monday nifuna meeting ni doctor Professor Gawkani ni Sylvia ni Diana natuwali nyura mchimu. Naga pancreatitis has resolved. What is unresolved? Ichita way day. Blood sugars zero low. So we are supporting them with glucose, intravenous. Potassium has dropped, so we are supporting with potassium. HB inside a good day, so we are supporting with transfusion. Platelets has also good day. The supply of platelets is trouble, some drains. Yet. So can you nice to be supporting those things? Never will we appear in your session. I can appear to not lung failure, so we are supporting it with the ventilator. Now I include intubated, now I'm going to be one of them coding. GI failure, ductal, gastrointestinal duct, another failure, one that is absorbing the fluids. So if you don't take a capilla, to be able to drain the fluids.
Naganti, thyroid, nayo, a failing. So we don't have to supplement the thyroid. Naganti, later, we are beginning to experience heart failure. So we have to support with noradrenaline. So kati na wamusaka mo ICU, kati wali chumasha mbiko. Gabiyo nabiyo kubakile, wali chumu. So naga the plan, at the time, it wali kwa kutai mbiyo, to support the body and supplement the body so that he can rejuvenate. Kati woko mawo, tutawe mchitako. Nechi nala, at that time, uwebi rituwa nabiyo yaliko, nali fully sedated. That is like an induced coma to allow it to remain calm for the treatment to happen. Kadichiranga chusigaza to confirm non-Hodgkin's lymphoma obadala obulwadde wa kansa omulimu. So, na kuminanya confirmation neja, that's what we're dealing with. We're dealing with a confirmed case of non-Hodgkin's lymphoma, which is a blood cancer, which presents itself as liquid tumors. Bokola scans tumor tonja zilaba kwa ziri musai. Atestage ze zalimu, gazi multiplying emirundi mingi nyo. Mu process yo multiplying, breaking down, gazi releasing toxins. Mumuhiri, chechibu wadi kakati, ugwari mungu magabuli aggressive. Nyo. So mchisele chone kufuna meeting, ne Dr. Modin kakati oncologist, Nagamati, I cannot take him in my care now. Kuwaka taira maani kutandika cancer treatment. Pino kuni nebelenge mbao, asuroba na maani kari conscious. Kuwenda gara ya tujoku mkua, kugamba ammunition ya tujoku kosesa. Yeta kukusaga umuwa nyeri munda, nga asomuro kulisivika ammunition yeri. Kwa hivyo tunaki mkua, yoke nile jamuja huu. So, nowe songeyo, nikuwela wefitu, Professor Nambulesi wakuni mwenyola mchino kakati, wefitu use kasela kazimu, the situation is very tough, mwadi ali very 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 sick, ila jono chumaniza. Kakati, jagala kwebaza mzei chando, jeke njini, wewe vitu mwikindeko, jagala kwebaza mama, chana chando, uruku janjawa mzini na uruku janjawa na mkwe kumu ngaru wanda mwezi mramba natali waka natagenda waka na uruku janjawa mzini mwema zake mitu mingi minimu je wada janjawa wantu his example humility mtu muka kamu jona wana mivayo gende na yate nukukuza nukukunjula abana uruji ngaru ya kura. Kwewa zaabana, kuna Sylvia, Diana, Doreen, Jastine, Sonywa, naba jeweru, naba nabu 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 yamba msongero, naba kwa banji, haba sukuru, kuna, haba sobodo kuyamba mbisela vino. Haba Uganda, haba mikwano, wangu wa bantu siza kunyo kuto tola bantu umu, ni wangu bantu wangu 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 ya tuwe na kuwa sifu kishamimu dunia na balala bosa ni mchalo ukita wa kutia wa singa baganda we bonda Anko Mulinde sao kwa confidence nanga kwa wabili ukubili na mkumia kainami ya mgamba jaga kwa wazama nami awakum Justus, Alex Kivumbi, Ivan Igulo mweba ni nyo kainami mkoze abemi kwa nunga ina wakule kanisa njagalo kwebaza mwena awaze wano bebaza kumuwa HT wa kawe mkoze kwebaza wakule kanisa na hebu yona kwebaza katonda mwagamu wakwade mwena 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 twagala kubebaza tusibiye tusibide ddala njigide nonze ku mulembe guno waliwo ampeereza message wanaŋŋamba nti endoskope
wasikope bitegezaki naye abyogedde nga tamanyi nange badde yalinkirira nga ninze nti mwami Katamba agendanga ma microphone kope nange ne yalinkirire nti nze nkolaki nze nzirako gavumenti eno erina ministry ey'ebikwata ebiraze kati ministry eyo nange gyengenda okukozesa nti waliwo ebyo byengenda okweditinga ntegerezeddwako nti obudde bugenze akama bakankubye olwekyo nja kubasaba mukkirize nja kubasaba mukkirize bakodomi baffe abatuwa mukyala kyanjo munsaasire tujja kwogerera eri oba wanje awo bitabuse kaakati bingalubiridde okwagatidde kika mutusaasire nnyo abatembeete emikolo gino gikaluma nnyo akati ngenda kubasaba abako nja kubasaba tukozese eddakiika emu omutuufu tukozese eddakiika kubanga embeera nange ensobedde amaloboozi gaŋŋamba bali baŋŋa nti abakomba tya kano baŋŋamba ki egamba nina okukola okusalawo nja kubasaba bakodomi bange mubuze eddakiika emu bwe mumaliriza ne mukyala gye kubanga ekituufu ebiseera ebyatuweereddwa wano kubanga nti bikeenye nolwekyo abako twakanyiza olw'ensonga eyo njagala tutambule nga bwe twakanyiza kakati ekigambo kivudde akyabadde antumye ayogedde genda kusaba mukyala ojje otuuse obubakabwo mu mbeera eyo tujja kudda eri ebwerwe kati tujja kwetereezaako nolwekyo mukyala kyanjo jangu otuuse obubaka bwo nga mukyala kyanjo bwajja obubaka buno bugenda wa Elizabeth buvudde mu joint medical stores bagambye nti condolence message it was deep sorrow that they learnt about the untimely passing of your dad bagambye on behalf of the management of joint medical stores they understand that there is a great emptiness life in your father's passing on bagamba nti they are praying so hard for you mubuusebuusemu kuba nja kusoma enkya mu bujjuvu nga bwe bwawandiikiddwa naye bagambye nti muno bataddemu emiliyoni za uganda bbiri zikuyambeko mu byokuba nti owegera taatawo ne bagamba nti omwoyo gwa taatawo guwumule mirembe Dr. Bildad Baguma executive director nassaako omukono ku lwa joint medical stores mbeetondera enkya tujja kusoma nnukuta ku nnukuta kubanga erife tunaaba tufugayo amina tungaze mukama gwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange webaze erinnya lye etukuvu webaze mukama gwe emmeeme yange sotewerabira birungi bye byonna asonyiwa ebikolwa byo byonna ebitali bya butuukirivu awonya endwadde ezo zonna ekigambo ekyo ndoba jja kukyesomera you can elaborate naye ngatandika okwogera ozira ebintu ebisinga byakwebaza ebisinga babyogedde abasinga babibazizza
Kati banange abana abo nze sirina bigambo okujjako bawa Katonda abakola eki abakulembera ekikala nebaza abaana baffe abahajat banange abaana abo simanyi bwenyinza kubwogerako simanyi era n'ebigambo sibirina ekirala mujja kunsonyiwa bwe basikuteeba omunaana esaawa sinya nebaza baganda badadi baganda badadi aba muyinza okubalaba basiraamu naye bannange buli omukwano temusobola kusanga bagadde muganda waabwe baba waabwe nebaza baganda badadi ab'emmamba mulinde famire bannange mwe bali okuyagala mwami wange ne mumuzaamu amaanyi mu mbeera yonna gye tubaddemu gye tuyiseemu nebaza abaana bange ab'obuwala abo bafuddeyo tebandekeredde tebibadde byabwe okubeera mu ddwaliro tebibadde byabwe n'akamu nga bafaayo nga tusulawo babiri oba basatu ne twebaka mu mpalo because abadde sometimes abeera restless nga tasobola kwebaka nebaza baganda bange banne baganda bange bambeereddewo nga bombalaba wano wenyemiridde nabo bambeereddewo mu buli ngeri yonna tebandekulidde n'olunaku n'olumu waliwo omuganda wange ataliiwo divayini namanda oyo simanyi kwenyinza mugamba tebandese kubanga ekiseera kibadde kizibu nnyo bannange okujjanjaba omwami wo ate ng'omwagala oyinza okuba nga omujjanjaba ng'ogamba naye bannange tekibadde kyamu kubanga bannange nyinza okwogera bakwiza okumpita fe tubadde tutambula babiri eva tutambula babiri oba tugenda kukola oba tuvaayo era bw'olaba ng'olabye Godfrey ka bw'omanya maybe siriiwo saakoze bw'olaba nga ndinze ka era awo yatandikira okulwala olumu ng'asigala ki waka bannange njagala okwebaza nebaza abasumba omusumba wa St Stephen tweyanzizza nnyo nnyo ebigambo tetulina byakugamba weebale nnyo Reverend Waswa weebale otwagala n'otwagala from the beginning paka era nkugambye nti oze kungatula simanyi oba ki ekikuleese kati abayimbi b'ekkanisa bannaye mwebale mwebale mwami kigongo dadi abadde akwagala simanyi oba okimanyi kubanga buli nnaku abadde agamba newaka ng'agamba bannaye singa kigongo ajja nanyimbiramu era simanyi nti oba ogenda muyimbira yakaleeba kubanga abadde akwagala nnyo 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 ekyo kikugamba ne mu ddwaliro ng'akukaabira abakristaayo dadi abadde abaagala nga buli kaseera ngamba sente z'ekkanisa sente z'ekkanisa ali anazitwa ne muga tetulina kwe tutuma ekyo tukikole ki tukyesonyiwe tewandiwaddeyo sente zange ez'obweyamo n'ez'obuzimbi kale bannange ebikwatagana nedadi bingi nsobola okumala olunaku lulamba nga njogera omwami ono abavubuka abali wano mukopere ku mwami ono bannange he has been a husband abadde mayimira abadde meeta abadde buli kimu nze bwe mulaba simanyi simanyi naye mukama nsaba nyweze nsobole okubeerawo kubanga amasimu bagabba mwamukyanyo yaterika namamba we esimu ogisudde mpozi banaye musonyiko njagala okwebaza omwana wange owobumala gwe bayita harima nalwanga musawo bannange omwana oyo ayagadde dadi mu buli ngeri yonna amujjanjabye era nga bw'atuuka nga musawo abe awulira bulungi kubanga akola buli kimu nangamba musawo dadi tewamusaze ekonjala n'asala Halima, thank you so much. I appreciate.
era mukama akikuweremu omukisa omunene kati kamba we my brother sitobola kuvaakulu nga sibbawadde mukwebaza olw'ekisa n'okwagala kwa katonda wakati mu kukaaba mukunyolwa n'okubibwako omuganda waffe mwanyinaffe mukwano gwaffe mukodomi waffe nsaba ekisa kya katonda kinkirira kisigale kuffe Kyanjo nandibadde mwogerako bingi kubanga njagadde nze ng'omuntu ate era ayagadde mwanyinaze ate nayagala ne maama ali wali mu kayembe akaddiye eri abadde amwagala nnyo Kyanjo ali musajja mugumiikiriza ayagala bantu banne asaaga era ajjanjaba ate era agumya ate n'abuulirira Kyanjo abadde musajja Katonda gwe yatuwa ng'alina ekitone eky'okwagala abadde musajja mulungi naye Katonda Yesu Kristo nga bwe yagambye mu kitundu ekyasomeddwa tigenda okubateekeraatera ekikere ekifo eyo gyendi newe mugire kimubeere eyo yagamba Yesu Kristo ekifo kyamala oyo omuntu gw'amala okutegekera ekifo gwagira ki gwayita mukama babe bannange mbadde nkabiisinze metroni wange abali mu mbaga yange mwamulawa abadde mu buganda wange mukwano gwange nnyo nnyo nga gye nkomezza naye bannange yafa ku lwakubiri lwe yaziikibwa ku lwakusatu lwe yaziikibwa era ekyaggwe kati ku ssaawa eno nnyimiridde nga ndaba mwami wange agalamidde wano saasobola na kuziika muganda wange omwami waffe ali awo atudde awo abawuubireko mu mulabe mwami bisase mmangule n'abaana baffe we bali naye bannange mutusaasire embeera gye tuyitamu mukama abawe nnyo omukisa amiina tweyanzisa nnyo tweyanzeege twongere mukyala obugalo kubanga asanyusiza nyangu n'enjo atuse obubaka bwe kakati ssebo jjajja Kadubi Kibuuka bwe ŋŋenda kusaba tujja kwetunadde eri mu kika onookuba emiggo ojja kugigumira naye bwe ŋŋenda kusaba tojja kujja kuwa bubakako wano onoobuweera eri ewaffe olw'ensonga y'ebiseera neeyanziza nnyo ate era nkwetondera kyonsonyiwe ekiseera kino njagala okusaba ow'ekitiibwa Ndolwa Kiyimba kusaba ojje otuuse obubaka bwo ate era n'obubaka obuvudde emengo era bwonna obumaliriza ssebo mukadde wakkiriza nkutume nja kukusaba oyite ow'ekitiibwa Honorable Betty Kamya naye atuuse obubaka bwe tweyanzise nsooke okubasaasira naddala maama namwandu n'abaana na buli ssekinoomu eyeeyunze ku nnyumba eya Kyanjo ekiseera kye mmaze wano n'ebigambo ebyogeddwa ku mukadde waffe ono ng'era maama gw'agambye ffe mukama baakyayazisa obulamu bingi bye tusobola okuyigira ku mukadde wa ffoono mbadde njogera ne aigigyawo nga neebaza nti emirimu mugyebale nange ne mugamba nti maama gyebale era tukusabira omwana omu ayogedde wano n'agamba nti taata abadde mwesimbu abadde mwesigwa ng'ate kyayogera akitegeeza ne maama aigigirwaki nkusabira
nti tuboweereza obwesimbu obwesigwa bugenda butugwamu. Embuzi yafuuka embuzi emyaka gyonna. N'olwekyo taata ono tubiyigireko okubeera omwesigwa mu Bwakabaka, tutambula n'enkola ey'obwerufu. Bakadde baffe bannaddiini nga tugamba mu Uganda tuwezamu ekereziya, tuweze ekkanisa, era abantu bagendayo ne basaba ne beebaza Omukama naye ng'emitima irala. N'olwekyo mukadde waffe ono tumuyigireko ekyo eky'obwesigwa n'ekyobwesimbu okubeera nti ayimirira ku mazima ng'ate era takyukakyuka. Buno bwe bubaka bwa Katikkiro eri nnamwandu awamu n'ab'ennyumba ey'omugenzi Godfrey Kyanjo omuli n'abaana. Obubaka obw'okusasira bannaffe, amawulire g'okufa kwa muzeeyi omugenzi Godfrey Kyanjo twagafunye n'okunyolwa kungi nnyo. Tubasaasidde nnyo olw'obulumi bwe muyitamu mu kiseera kino. Twebaza nnyo Taaka Kyanjo olw'okukuza abaana mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa. Abaana bawala bonna mubalabye naye nga bavunaanyizibwa, era nga mu baana abo muweereza munnaffe mu Bwakabaka omukungu Mathias Katamba mwe yafuna omukyala gwe bakuumagana mu maka gaabwe. Omukungu Katamba yakulira olukiiko olufuzi olwa leediyo ya Kabaka eya CBS. Kyokka ate era fenna tukimanyi nti ye ssenkulu wa DFCU Bank, omwami omututumufu bulijjo abaako omukyala ow'obuvunaanyizibwa emabega amuwagira. Omukyala oyo ali emabega w'omukungu Katamba azaalibwa mukadde wa ffoono kati agalamidde wano. Kaweefube gwe tuliko ow'okuzza Buganda ku ntikko yeetaaga amaka agatebenkedde agasobola okukuza obulungi abaana mu mpisa ennungi ez'obuntu bulamu nga mukadde waffe Kyanjo ng'ali wamu ne maama bwe bakoze. Sisobodde kubeegattako olw'obuvunaanyizibwa bwe nsangiddwa nabwo, naye nsibise Oweekitiibwa Kiyimba Noah, minisita w'ensonga z'amawulire, kabineeti, abagenyi era omwogezi w'Obwakabaka abatuuseeko obubaka bwange. Tubasaasidde nnyo era tubasabira Mukama abayise mu kaseera kano akatali kangu n'akatono, era n'omugenzi ng'amulamula amulamuze kisa. Mutusinze nnyo, mutusingidde ddala ayi Ssaabasajja Kabaka, twakuumye bubi walumbe n'atunyakulako musajjawo Kyanjo. N'ateekako omukono Profesa Twaha Kigongo Kaawaase, omumyuka wa Katikkiro asooka era avunaanyizibwa ku nzirukanya y'emirimu ne tekinologiya awamu n'obuyiiya ku lwa Katikkiro. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Sirukeyazza gyo w'ekitiibwa, nabadde nkusabye nti otuyitire olunaku Erisita teyazanyisa. Maama Bayigga nsonyiwa mu nkola ey'omulembe Omutebi, kalabaala baabira n'obuyinza bwonna, ne maama kandwala omukisa guno nkuyite ojje otuuse obubaka bwe.
Buganda mukama wafe yebazibwe mukama mulungi era ekiseera kyonna mukadde waffe omusumba n'abaweereza byonna maama namwandu ne famire yonna ya mukadde waffe agalamidde mu maaso gaffe wano owekitiibwa n'owakiyimba akiikiridde Katikkiro ate ng'oyogerera Buganda yonna era n'omukolo guno ensonga eyo obuvunaanyizibwa obwo bw'obutuukiriza bakungubazi bannaabi mwenna sebo mindful nti obudde butono nnyo era ebigambo byange nja kubiyisa mangu mu bwangu naye nga nsaba nyanjula enkofiira ze nnyambadde nyambadde enkofiira bbiri esooka enkwasa akazindalo kano eya gavumenti ya Uganda ate endala nga yentuusa mu maka g'omugenzi ali mu maaso gaffe wano nga nawerekerako mulamu wange omwami Justus Aribariho nga tugenda tulinnya omulungi Diana Kagere Kagere tugenda okumunoonya n'okumusaba mu butongole n'okumuwasa alyoke afuuke mukyala Aribariho omwami wange Spencer Tumomwe kama emu ekiwulo eky'emirembe yali mukulu wa Justus Aribariho era nga bwe nkutte akazindalo kano kantwale omukisa n'abe busheeni mwenna mbakiikire nimba shaala abusheeni bali aha mwemerere abantu babareebe okumwija kukwasa Justus na Diana bali aheeru mwebale munonga kusooka tuusa okukubagiza olw'enkofiira ezo zombi zennyambadde eri famire mukulu Kyanjo genzi olw'okufiirwa okwenkaniddaawe era nga njagala okwebaza Katonda olw'enjiri gy'abuulidde mu bulamu bwe etubuuliddwa mu bujulizi obumuweereddwa kaakati ate n'enjiri era ebuuliddwa ku lulwe nga tuwulira obulamu bwe twebaza Katonda olw'obulamu obubadde bubuulira enjiri kubanga enjiri tebuulirwa mu bigambo byokka tebuulirwa ku kituuti wabula enjiri esinga ebuulirwa mu bulamu bwa muntu na mu ntambuza gy'atambuzaamu obulamu bwe kale ennaku za kyebabagamba nti we celebrate the life and the work of our dear departed as we mourn him yetuwuliddeko ddala obulamu n'emirimu gy'ataata kyagyo kisangibwa ddala okuserefuletibwa era nga bagamba nti ekikolo eki the fruit doesn't fall far from the tree Diana oyo omukyala wa Yusta ndowooza naye embeera ze zeezo yazijja ku kitaawe kubanga be bantu abaaniriza Justus musajja mulungi nnyo ayagala nnyo abantu ate ffe tuli bangi abe busheeni naye omusajja wasizza omukazi omuzigu abalemya okukyala mu maka ge abalemya amaka naye Diana atwanguyiriza nnyo amaka ga Justus ne tugeeyagaliramu abagenda ku bayo okukyala tebasula mu woteeri bamanyi nti ewa Justus ne Diana webali abaana basomera mu kitundu ekyo Singapore, Malaysia, Dubai nga n'abange mwebali nga bawumulira wa Diana ne Justus basomera Malaysia naye ng'okuwumula n'abalala bangi bakwata paasi ne bagenda wa Diana Diana n'abaaniriza nga mutumanyi embeera efaanana bw'etyo era singa ali mukazi muzibu abaana baffe bali bato beesigalira ku ssomero mu budometrizi bwabwe kale njagala mu kuwa tribute muzeeyi Kyanjo okwebaza enkuza gye yakuza abaana be
nazo when many will get up to his name. I am Kuzaburuji. Kwa government esubira omuntu okubeera omukwasi w'amateeka okubeera n'owamazima ng'akola byonna ebimusuubirwamu era okusinziira ku bujulizi obumuweereddwa mwami Kyanjo agenze talina yadde ebbanja mu maaso ga Katonda ne mu maaso g'abantu era ne mu gavumenti nga talinayo bbanja alabiridde famire ye kubanga abalali balema ate kubagamba gavumenti etuyambe ndoza kufuukira gavumenti ekikole ki abalala lusikigana naye kati gavumenti ekole ki etuyambe ne mwami Kyanjo akoze obuvunaanyizibwa bwe abaana bonna tubalabye wano bakusibwa bulungi baasibwa bulungi kyebava baatulakitinga n'abaami ab'omutindo nga bwe tulabyeko wano ogw'abako abaliddeko mu maaso gaffe kale olwaliro badde mpuliriza namirembe efeero kubanga nze eredio gye mpuliriza zempeereza namirembe era ntula ku lukiiko lw'obulabirizi namirembe naye ng'okubuulira kubadde kugamba nti ku nsi oyongerangako bwongezi totoolangako kaakati ndabira ddala nti ku bujulizi obuweereddwa Taaka Kyanjo ye Katonda obuvunaanyizibwa bwe yamuwa yabukozesa bulungi n'ayongerako era ensi agirese ng'ekyamwagala tubasalira Katonda abagumye maama webali kutuma webali kujjanjaba webali naawe okuwera Taaka obujulizi n'okuwera omutono gwo ekyatyo era tusaba Mukama omuwa ekiwummulo ekyemirembe tuleese obubaka obw'enjawulo era ndowooza butuuse nebadde buteeka okugenda naye nga tuli nammwe mu kubonaabona ate nemukukungubaga n'okukwebaza Katonda olw'obulamu bwa Taaka waffe kuba gavumenti njagala okumwebaza abadde model citizen of the Republic of Uganda rest in peace mwami Kigongo Taaka waffe. Tuweyanzise nnyo tweyanzeege honorable tusaba tukubireko honorable mu ngalo tusiime n'okusiimira ddala kaakati nsaba nfunyeyo obubaka wano obuvudde mu bannaffe ba Kansaga Miracle Center tujja kubusoma enkya mu bujjuvu naye ng'obubaka buzze nga bwakubagiza olwekyo kiseera twebaza bannamawulire abaliwo BBS weguli CBS weguli n'abalala ne bannaffe abaatudde ebweru tubeebaza mwebale kubira kasana mwebale kubeera naffe tusanyuse nnyo tusanyukidde ddala ekitundu ekigenda okuddako genda kukizaayo ew'ombuulizi atutwale maaso tujja kufunayo omukisa okumanya gye tulaga enteekateeka kweneebeera abasobye mu nsonyi bwe nange ndi muntu tweyanza nnyo tweyanzeege kambasabe tukire Katonda engalesa amaanyi ate njagala munnaffe kalamalamu ono mungalo kubanga tugenda kuyita mu kiseera ekyokwebaza olw'obulamu bwa mukwano gwaffe taata waffe Godfrey Kyanjo ate n'okusingira ddala naffe abaliwo okwebaza Katonda kubanga nina okukkiriza gyatuyisizaamu bigambo bingi mukama yebazibwe kale kambasabe tuyimirire n'abali ebweru kambasabe tuyimirire oluyimba bisatu mubiri nti kisatu tekitegerekeka waliwo ekibbo ekikuli okumpi kyoba okozesa bisatu mubiri kisaakyo tekitegerekeka Thank you.
Nansembeza twagendanga ewaka
nayigayo ebigambo bibiri byokka byengenda okwogerako. Taata nga mukakkamu nnyo. Taata nga mukakkamu nnyo. Ate bwe yajja wano mu kanisa, kye nayiga ku taata ng'agaba naye nga tayogera. Nga bw'akwata ekintu nga musonda, ngamba kitwale naye tokola ki? Kale abantu bwe batyo mu kanisa, tulina abatono, abalala bamala okugaba, ne mutuuka n'ebweru ne bakaayana z'oyogedde si z'enkozeeki. Era mu kugaba okwo, nfiiriddwa mukwano gwange, nfiiriddwa taata. Kuba buli lw'abadde ajja ku Sande, ng'ateekwa okutuuka kaawo ku nnanga. Era mu kugaba kwe, ng'atandika nga lwogerere, ng'agamba twalire abaana banywe ku mata. Naye tweyogera, era abayimbi abo babadde tebakimanyi. Kale nno taata musiibula mu nnaku ey'amaanyi, era nga tumusaaliddwa nnyo ng'abayimbi. Ngenda kuyimba oluyimba luno lwa mu kitabo naye nga lulina obubaka taata yalwagala. Nyinza okuyimbako ekitundu kimu oba bibiri, munansaasira kuba siri mulamu bulungi naye nfubye olwa taata. Kama afe yebazibwe. Walk, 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 walk
May God bless you. Sitigiddeko kulwala kwe
umukwano ogulategedde kulako nimulabakulu netubakulivoogera ab'omukwana babiri bamuntu akuyita jangulongoosa olugendo lwake banga ndali mukama mutalabe mukama afayo kulongoosa olugendo lwe kubanga afunye connection empuliziganya enkwatagana ne katonda ebyokufuula bitegeeza nekimubeeramu muli tinaina banfudde mu nsi kujanga nosinga okusigala kitange katonda gwe gusoose okukifunamu sisinga kudda mu kifuna kozi walawo anakikoma nkopi gwe gusoose kati myaka asatu mukumu buweereza naye gwe gusoose mwami kyange gwe bali kunja wamwe maama n'okwagala obuweereza waffe wamu n'omukyala era abantu kusi mpaka abakuntaana ng'oli agenze nenga omukwano tagufunye mu fuudoozi ogenze nago ate simanya nabundaga kubanga gobadde omwami wange nondaze mukibajjo naye twebaza taaka kyanjo obujjukirwa omwogerwako ti abaana balaze fuutosyalaafu ekyo taata tukusibula osigale kitaawo osigale kusija kufiirira mu mirembe tetukubanja testimony entukubuliza ekitiibwa zigenze naawe bwenzize wali maama nandaba ne injiya ewasitukaokunyaniza maama kyangamba ekigambo ati nakyo kinkuye revran oze otugatula ne maama size bagatula naye nze kulangirira nti owangudde kubanga mukigambo kine kitabo kino kitukuvu ku mpapula bibiri ana mukaaga bibiri ana mukaaga kigamba ti ekyobufumu obutukuvu kyekigambo ekyekitiibwa katonda kyeragira abantu nga tebanaba kwonona ekitwaga okugattibwa kwa kristo n'ekkanisa ye ogw'omwoyo era mu ndagaano zitwabalayiza bombi onomwagalanga onomukuumanga onomusanyusanga onooleka abasajja bala nobeera nayeka okutusa okufa okulibawukanya mama kitukiriza taata kitukiriza nekizize okulangirira maama nti owangudde ne taata awangudde akiinza okusingana katonda we mu buwanguzi ekitwako gatibwa kwa kanisa gatibwa kwa kristo n'ekkanisa y'okumwoyo agenze kuwa lipoota mu maaso ga kitaawe ebyofumo libadde bitya nti njolesezza ogattibwako kristo nga muli face to face njolesezza ogattibwako n'ekkanisa yo nga bwe kuli omujudde okwagala nabye okwagala sikwangu nnyo singa okubeera mu ggwanga lyaffe uganda singa ebikolo byetulaba tigandigaddemu nebagala mutunda ng'embeneeyo katonda kyabantuwe teeka yagala katonda n'omutima gwo mbeneeyo ate nemulirwana awo nga bweyagala bekka terikutta terikubba terikunyaka oba n'essimu yeyo mukama gwomukisa gwesimu ye nkimwagaliza agogereyokubiriogiolulekubiriaogereyokusatu omwagaliza bayalina netiwakisaliza okubala international olimi kubeuga
football international alina amasimu mangi ndiogogira okuswaya ndiogera okujapan agenda okutempanfu nagamuitewaonenagempanfu ngomwagalize bwagezi agende mumasakulakunane waebaligetakalieti nakanokakongeddekoulumizamanyi nenga sikakonfusa nankasana yatukusasira igg omulimu olinamunene mu uganda mukama akusasira kuteeka ekisa ofisiyo ekola omulimu nga bweyitibwa okwagala okwo tulabye mubaana tulabye mumama mulabye muwako abooluganda organist agenza okulabirira maaso ga kitabe okwagala okwo ndikoleseza mubaana koleseza mubakristaayo bange koleseza mubafamiri koleseza eri omukyala wange mubalwadde ebibadde nzijanjaba ekiseera kinayitamu omuteekateeka okugattibwa gentleman kyomugamba kyakola ajudde obuwombefu omuto wekitiibwa na sente ze kati yandibadde yeebuzaabuliza mu sente ate kiki eraga no anoonya okulaba ekisula katonda asasula ekikyo n'ekibanjibwa katonda amanyi ebyobutukubu mufumbo kitange ekwata nakisasula amanyi obulokozi testimony kibadde wano maama nazogera abaana bazogeddeko yalokoka da bakyaleeta mukama waffe yesu kristo okukola ensonga bonna bamukkiriza baleme okubula babeere ku mukutu okusikira ebyasusubizibwa ekyo tulangirira munya yesu kristo taata godfrey kyanjo osikirira ebyakitaawo mulamu obutaggwawo tubaziza nnyo taata nga tabajusiza tesimoliza maama titajusiza mukulaba mukama awadde abantu b'emirembe era mulaba ngaomuntu atabakuba mirembe ogaa titabagaba mukama muli aba nenkwatagana ne katonda mwemutukuba mubeeramu yagala muno nga weyagala ekyo kyokoze kiraga nti omwagala amusole gone zakayo yesu yamusisinkana gwe nali azamanya muliyira emirundi ena natabuka natabuka kitusabire eggwanga lyaffe tusabire efamire zaffe naffe tuisabire bwobanga tusingalaba mukama oli kizibu eri embeera ekwetolodde n'abatawakwetolodde kiva kitabo kituufu kituga nti bonna bamusereza yaba obuyinza ofuka abaana ba katonda great family erina taata atudde mu hedikota mukulu atalinaffe manya gamwe obutuufu kyavudde yesu yatugambye muonyukana esula 14 ekituufu kibasomye ngeegi emitima gyammwe ebirowoozo byammwe emmeeme zammwe tezikwagala no si n'okubba n'okuba tulaikidde tuluddewo gaggawala no omutima gwammwe ate tegweraliikirira kyebamukola kimu kyokka mukkirize katonda era nali muzikirize munyumba yakitange mulimu ebifo bingi ebyokubeeramu singa tekiriwo ekityo nandibagambye enyumba ya taata ejjudde byonna ebyobugagga enyumba kitegeeza obukuumi obugagga mujjudde sente ezebika ebyenjawulo ne gala ezenjawulo mayumba bola mujjudde ebirembe mujjudde ettanda ebyokuwumula gafuliki
Thank you.
kubanga obulamu bwe ye bwe yangabira nze nange sikyalina byange yabikyadde byonna ebyange bibye byonna newayo emikono gye mukwano gwange ddala tata yewaddeyo asikire byasubizibwa ebibo n'ebibaawo tebijawukanya emirembe ekitali gwawo
Let Mama, one of faith, Jesus Christ, akunyweze. Abana, Rubanda, Jesus Christ, akunyweze. Amanja ago, namkwanu wangiye, uriye wechisa. Agabira kumanyi, abagabira kumanyi ge, wakuita mchisera chino. Abadi mkwanu, ya tandika, ilikula gana nawe, miaka kumi na mwenda. Tuka, we are senior citizen. Na mwuri mwende, nga vude what, completely against it, msiwa. Manyi ago, agabira ko, wahimilile, wanega kusana wo. Ila, ebili wao, Maybe you want to be the one. Okutambula okujja wano okuteekawo seminti bw'oddeyo gy'okozeeki
Mulage, atuse, atudesa ritoto.
Nkokonjeru wakanti ngenda Ndolwa akatembe lukambi nyo chiringa kwe kuva wano kutuka kansanga mirako center okuva Nkokonjeru town tugenda kuziko kwa kusawa nya tujakota niko kubaniliza nukuwa wakeche kubachancha eche anirozi nukwele chemisana esawa mkaga tujakuingira service
ate wezina wele omunana olutoke tutereke omulangiro ono Kyanjo. Oyinza okweyamba n'essimu eno kubanga oyinza okutuuka n'obutaabutana Nkokonjeru. Oyinza okukozesa 0777 69 79. Kwebaza nnyo eyabadde ku kitabo ne tuyimba ffenna naye yabuuziza gwe gwani. Nze Kanabi Haruna Kyanda. Kyala wange badde ayogera efa abamu ku basiraamu ono mukulu wange ddala. Ateegaanibwa atakola kityova olaba onannyambyeko ne ku kitabo. Wattu ne tuyimba ne muyimbirako mukulu wange okusembayo. Weyambe essimu eno 0772 69 78. Singa onootuuka Nkokonjeru mu tawuni n'oba nga tosobodde oba weerabidde ekyalo kiyitibwa Ndolwa Kyaggwe bwe Ndolwa ku mbuga kubanga onootuuka ku mbuga bajja kugati awe baziika ati ogenda mba Mulinde mubalangira abalungi ojja kuotuukawo Bambe Katamba ne Mando abo bambejja tujja kwongera okwegaziya enkya tubitegeere ane ku CBS nzija. Nawe mamba Honorable Ebusheni ina project ebadde ekyandemeredde kubanga de siina kwempanyi akati ngenda kulaba Katonda abeere nawe. It is well with my soul. Tujja kufuluma tuluka nyuma bannaffe. Thank you.